Bazzukulu ba Roma abeddira endiga balambudde ebifo by'obuwangwa n'ennono mu kika kyabwe okulaba engeri y'okubiteeka ku mutindo bisobole okufuuka ebifo eby'obulambuzi mu bajja ssente eziyimirizaawo ekika. Nga bakulembeddwa omukulu w'ekika Lwomweriya Lwasibuuza abo ne bajjajja ab'amasiga basimbudde ku butaka Embaale mu Mawokota okulambula ebifo bino ng'ekisinga bukwata ku kibuuka Omumbaale eyali omulwanyi Namige. Olwanyi kabenga akabiro bakiki nti abantu bwe bajja bakyenye mitufu kifuuke ekifo ekimu ku by'obulambuzi. Balambudde ekitooke Kalonsambulira ekiri ekitimpa awasibuka oluzzi olwakakasanga abaana abazaaliddwa nti bandiga oluzzi Kyoga ne banywa obubira bw'ekika amayinja ag'emizizo embuga za Kibuuka Omulongo Kalangwa n'ebifo ebirala. Omusawo agenda okukola ki okunoga ebikoola emiti gyeweta gyokka n'anogako negiddayo waggulu. Obwedda buli bwe batuuka nga babannyonnyola amakulu g'ebifo ebyo mu kika n'emizizo. Nagalemedde nange nagalemedde saagakoze eki saagabawadde erinnya lirikala erya nagalemedde. Wabula bano bennyamidde olw'ettaka ebifo bino kwe bitudde okusengako abantu kye bagamba nti kabonero akalaga nti ebyobuwangwa bisaanawo. Tututte ebbanga ddene nnyo embuga eno tusijaga nti egisaanyiziddwawo wabula nga eyonooneddwa. Okulambula nga kuwedde ab'amasiga abawadde ebirowoozo ne basaba bannayuganda okusooka okulambulanga ebyabwe nga tebannagenda bweru okukuuma ettaka ly'obutaka bwabwe n'ebirala. Nsaba jjajja enkola eno eteekebweteekebwe mu butongole abazzukulu balamage ebifo ebyo at least mwaka omuli neguba gumu naye bamanye ebifo ebyo. Lwomwabuuza abo ayogedde ku makulu g'okulambula ebifo by'ennono. Abantu tusigale nga tuli bumu ate n'ekifo kino tulabe engeri gye tusobola okukitaasaamu. Agamba nti banoonya ssente mu bazzukulu okusobola okusasula ebyapa by'ettaka okutudde ebifo bino era n'alabula abeefunyiridde okubisaanyawo. Okulaba nti embuga zaffe zino bwe ziba nga batuyambye nga zikyaliwo tufube okulaba nga nazo tuziggyayo mu mbeera gye zirimu zibeere mu mbeera esobola okulambuzibwa omuntu yenna. Lydia Nakiguli yakusakidde gwino ku Lwabukedde TV. Tulina akabiro y'empologoma.